nsaba omuntu yana liranye Ssaabasajja Kabaka amunumire kutu amugambye nti muzukulu wa Mazige Lumbuye atumbudde asobola kubanga ali kumpi awulize ensonga nga bwengendo zanja olwaleero. Njera mumpitire wano wasanya kalu Charles Peter Mwegasano nga mulengejja abere ku video eno. Njera mumpitire wano speaker wa Uganda Anita Among abere ku video eno. Njera mumpitire wano seriti bahaburo tabasira mutabani wakare chensete mzizide nsanga visibe na njirika mwenye jetambula abere ku video eno. Njera mumpitire wano Sodo Kaguta mutabani wa Kaguta Muganda Museveni abere ku video eno. Abalangira n'abambejja basava ne bannaava abasajja ba Kabaka okuva ku kyalo okutuuka ku ggombola bonna bali ku vidiyo eno abasigadde bajja tusanga njagala mumpitira n'abasajja ba Uganda Caucus ba MP a Uganda Caucus ne ba MP bonna abasajja mu Parliament ya Uganda babere ku vidiyo eno njagala mutagingire wano media nsereko sebuli basiyasa ne timu yeyo ne bakola ku CBS FM babere njagala mumpitira no honale bogo baita honale busima nyimpindi bomali naye abere ku vidiyo eno. Then we are going to simbule tugende in a video you are gonna be no kumera. Alright. Ngabuli jonso kuisa wakala wakali haka. Kamokoka. Then to simbule. Njara bate geza mwendana wuku bate geza nti Muganda Fono. Lodi ni wae nkabako aweza emiaka kumi ngalimu chisawi choko yemba. Ate geseyu ebivulu bibili. Biatu mie nti 10 years of general kabako. Majega akutaka another problem. Ono aina ebivulu bibiri. Ngechimu chijia kusoka kubela kalenda hotel emachi ndenge na kuzo mwezi munana ogumo zogo kumina ogumo. Mwaka bili abili muwena. Okuingira muluka lu mtuwa lugumu VIP emituwa lebi tebo akakadeka. Boto ajia kuva kalenda, ya kalenda hotel emachi ndenge. Ayurekele ofe kubutake mitiana. Ngena kuzo mwezi kumi omwezi wa November bili abili muena. Ajia kuwela ku Eden City mitiana. Zona second set is gareze zivu. Olukale mutwaro gumu. VIP mitwaro ebili. Emeza mutwaro. Tosubwa baseka mwa aba itilivu. Sako na batavuzi wa muziki. Naba yibi bwa naba mwereke deko. Sako ni kampu nizo na ezimutademu ensimbi. Okubanti akura HVU chino. Mkwe gairi dewe na. Mkasera kaka zigi ziki. Omukule bezo wa fuyabera katacha asura kuyimba. Omwami ono yatambuza nga mizu kwa president. Kupulishoko ya agenda anga. Yesomora kitoka na kumusa sudo kubanga wanchuka chuka ayagala abantu tayina mpisa mbi yekolya binyumira kale na gwe mitiana gwe machinde mu Kampala bo batosobodde genda gwe gula tiketo jugulira omuntu ye asobola kubanga agenda yo okulaba show eno ya Muganda Fe Lodin Wine Kabako. All right, video njagala etandike bulungi nyongera bawo ekigulo kya lero balo bawo ekigulo kya lero tandike video. Njagala buli katundu kengendo kuogera mu video mukasalemu mukasasanye. Njagala buli part jengendo kuogera mu video eno mujisalemu mujisasanye. Njagala mumpite wano muwanga kivumbi tabula ku video. Buli kapati kengendo kuogera mukasalemu mukasasanye ku Facebook, TikTok wona ensetegere. All right, tutandikidwa katandike ne chigwaruji. Mbala msiza kumwena abanyumira programs zino okwetola ensi yonna jemba musinzidde mwebali nnyo kubeerako temojja ngoko. Tugina tandika n'ekigoroji kya leero kikambwe mukko bwagenda okiwuliza n'okifuna bubi tebinkwatako kubanga byenjogedde byange ng'omuntu oluwadde mbo bitwala obirekawo obuwulidde kino ky'ekigoroji kya leero. Ebigambo bingenda okwogera mu kigulaluki kino byange ng'omuntu binkakatako nga munnansi Omuganda. Gwe awuliddwa obubi kiri gy'oli okubitwala nga bw'oyagala n'ekinkakatako. Tusimbule mu kigulaluki kya leero. Ekigulaluki kya leero ngenda kijja mu njogera egamba nti gambo bi wamwengalisanga ku mwenge. Kansulent Speaker Anita Among kuwali kuno abasajja b'emmengo bonna kwe bali kuno. N'abaganda bibuza amagezi nabo kwe bali kuno. Ngenda kuba we kigweruji. Buli muki ngenda kuleka ngo yana amiridde. Gambo bi wa mwengalisanga ku mwoyo. Lwaki? Nti ebiseera bisinga omuntu bwayogera ekigambo ng'akyogedde mu kiwulidde eba tebansobi. Ekigambo ekyo aba kiina ku mutima era akyogera kikakasa lwa nsonga nti abasinga obungi mulowooza nti omuntu aba atamidde. Mu bufunze abatamanyi lufumu luno mwizo gati ekyo nga kikalubu nnyo ne kankikuddemu nkikufundize watu omutamivu tabagambwa. Omutamivu tabagambwa buli kyaba agenda kukola kyonna aba kitegeeza. Kati ebigambo bino njagala mbiwulirize bulungi nnyo mwenna Abaganda ne Bannayuganda. Mwawulidde ebyagenze mu maaso
mu parliament ya Uganda. Era ne muli ayo abasajja abaganda abibuza amagezi abazi ku CBS ne boogera olufaransa. Saako ne parliament yennyini okuwolereza Nakamwantu Tesadolini mbu byayogedde si bitufu byaddemu AI. Kino njagala kibagamba mukitegeere bulungi nnyo. Buli Muganda yenna gy'oli. Nkutegeeza, saagala weemamaaze, saagala weebuze magezi. Ebigambo speaker anita amongi byayogedde yabadde abitegeeza ngera ne mukama abadde nga abyogera lunye nti abaganda bagenda bakolako nga bwe baagala. Kino jala kibagamba. Nze nganzo Muganda ne baganda bannange tetwetaaga kwetonda kwa speaker anita amongi. Lwaki? Nkiddamu. Tetwetaaga kwetonda kwa hinita kwa anita amongi. Olw'ensonga nti ebigambo nga byogedde yabadde abitegeeza. Ebyafaayo kabitandikire ku ye n'abalala bajja kuyiga. Okwetonda ku Mugamba yeetonde erife tekugenda kujjawo bukyayi walina ku mutima bwe yakozesezza ne mukama bw'akozesa egiri Abaganda. Njala bategeeza nti omuntu bw'afulumya ekigambo ku mutima aba akitegeeza. Wattu bw'ajja n'akwetondera ng'omufoosinze oba mukuswala kyabadde ategeeza mutima kiba kimuvuddeko kiba tekimuvuddeko kiba kitegeeza nti akyakirina mu mutima nekitegeeza ne bwakwetondera bamala biseera. Oyo si yasoose okuswaza n'okujolonga Obuganda. Abantu bangi bazze baswaza Obuganda bakujolonga ne beetonda nekikobaamu. Abaganda mulikoma ddi okubeera n'empisa ng'empisa tezibayamba? Buli ajja n'abasimulizaako ettoko ettomi n'agenda, oli najja n'abawumula n'amaana ajja ne yeetonda, olina abaana n'abavuula najja n'amaana ne yeetonda, kabaka ne bamuvuula ne bajja na bamale beetonda bone bagenda. Ekyo tukigaanye, teri kwetonda kwa asigaleyo twategedde okukyeba tulinako ekyo period, kubanga kye yakoze tekigenda kuvaawo ne bwaneetonda. Era buli Muganda gw'olaba emmengo ng'agamba speaker yeetonde, oyo si Muganda ekyokubiri. Bantu ba Museveni bagezaako kuziba bituli ensobi ze bamayiti Museveni azikola ne mukama ne anita amongi nga bavumirira Omuganda. Kale Omuganda yenna gw'osanga ngaawoza mbu speaker amongi yeetonde, tetwetaaga twetondera kubanga si gwe gusoose okuvuma Abaganda n'okubajolonga. Gambo biwa mwengalisanga ku mwenge speaker anita amongi byayogedde yabadde abitegeeza ne bwaneetonda tekijjawo nti ki Obaganda tabaagala n'Obuganda tabwagala. One, ng'oyagala okutegeera ebintu bino obulungi ennyo, njagala owulirize ebintu bino. Gwe wenna ayagala Obuganda, sigala ng'okimanyi nti bukyanga byobufuzi bituuka mu Uganda tebifa valingako Muganda wadde mwebuzaabuzanga bafuka bana bukimanyi. Museveni tabaagala ne bafuga nabo tebaagala. Wabula nabagambye tugenda kuyisa anita amongi bubi nga ye omuntu, so si abantu bebuke byajava nedda n'akabinjako n'akamukolera. Yesu olwa ki nabagambye nti ekigwalo gye kya leero kizibu muko. Era njagala kyongerako mbagambe, gwe wenna awuliranga Abaganda bakuwunyira zizi baakutama, njagala kutegeeza oli waddembe okutunda akataka oba poloti oba ekintu kyonna oba tolina ky'olina oddeyo wammwe, teri agenda kukusangayo. Wano waffe mwatusangawo, teri agenda tujjawo. Gw'agamba nti Abaganda babi bakuwunyira zizi, kiki ekikubeeza mu Baganda ababi? Oli waddembe okudde wammwe n'otuleeta, teri agenda kukulumbayo. Ekirala naffe tukimanyi.